Munaffe nkwanirizaako nnyo era nkwebaza okwekumiranga ku mitimbagano gyaffe gyonna emirala. Weebalire ddala tojjanga okwo ate gwe munaffe atanaba kusubscribinga kukubiriza era nkusaba osubscribinge tusobole okutambulira wamu ng'onyumirwa empeereza yaffe. Awatali kumala budde tusimbudde continent ey'omunaana ezuuliddwa wansi mu Pacific Ocean. Yakkayo emyaka bukadde egiyise, esangiddwa ng'efumbekeddeko ebyobugagga omuli zaabu, muyite golodi, silver, oil, coal n'ebyobugagga ebirala biyitirivu. Toseguka ndukuviire ku ntono. Bangi ku ffe tubadde tumanyi continents 7 ziyite zissemazinga oba enkalu. Kale nga bw'olaba olukalu lwa Africa. Mu nkalu zino oba continents zino mulimu Africa, Asia, Australia, Europe, North America, South America ne Antarctica. Wabula wetwogerera bino nga bannasayansi bazudde continent ey'omunaana era ng'eno zindala emanyiddwa nga Zelandia. Continent eyogerwako Zelandia yakutula ku bitundu ebimanyiddwa nga Gwandana nga bino mu kaseera kano tebikyaliwo era nga yeekutulako emyaka obukadde 43 egiyise olwo nno nekkirira wansi mu ssemayanja owa Pacific Ocean. Naye abaffe yeekutulako etya? Gye bavuddeko mu butambi obuyise twakugamba waliwo ensulo eyeegugunga olwo nno ne wabaawo ekiyitibwa emmengo, ziyite tectonic plates. Tectonic plates zino bwe zikubagana olwo nno ng'ensi yeenyigamu bw'etyo esobola okwawula zissemayanja awabadde olukalu ne wajjawo amazzi n'ebirala. Kale nno Zelandia eno yaliko ku lukalu lw'ensi oba yaliko ku sseŋŋendo nsi wabula olw'emmengo okwenyigamu oba tectonical plates. Embeera y'ensi nga bw'etambula, ssemazinga ono yakkirira wansi emyaka mingi emabega, emyaka obukadde 43 wabula ng'ensi ebadde tekimanyi. Nkugambye yeekutula ku kitundu ekimanyiddwa nga Gondwana naye nga mu kaseera kano n'ekitundu kino tekikyaliwo wabula nga kye kitundu era ekyeyawulako zi kontinenti omuli Africa, South America, Australia, Antarctica ne continents endala. Era nga kino kugambye kyaliwo olwa tectonic plates. Olwo nno continent eno emanyiddwa nga Zelandia nekka wansi mu Pacific Ocean. Wabula okusinziira ku kunoonyereza bannasayansi bategeezezza nti continent eno wennyini we yandibadde mu kaseera kano we wali Australia mpozi ne New Zealand era nga mu kaseera kano New Zealand eno esobola okilaiminga oba okugamba nti continent eno yaayo era nga bannasayansi bategeezezza singa babaawo obukakafu obumala ku by'obugagga ebiri ku continent eno eri wansi mu ssemayanja wa Pacific Ocean okuva mu New Zealand basobola okutandika okuyiikula oba okwefunira ku by'obugagga bino. Okusinziira ku bannasayansi ebitundu 94 ku buli 100 ebya continent eno Zelandia biri wansi mu ssemayanja owa Pacific Ocean. Bannasayansi bakakasizza okuteeka continent eno Zelandia ku maapu era ne bakakasa era bategeezezza nti continent eno nene ddala nga continent eno wansi mu ssemayanja ono wa Pacific Ocean etudde ku bwagagavu bwa miliyoni square kilometers 4.9. Bategeezezza nti continent eno esinga Greenland ne Madagascar obunene. Mu ngeri y'emu bategeezezza nti continent eno Zelandia eriko ebyobugagga ebiyikulwa mu ttaka biyitirivu era nga mu bino mulimu golodi, muyite zaabu, mulimu oil, mulimu natural gas, mulimu silver, mulimu coal, mulimu seafloor sulfide, mulimu zinc, mulimu copper, iron sand n'ebyobugagga ebirala bingi ddala. Kale wano we basinzidde ne bagamba nti New Zealand eno weeri we wayinza okuba nga we wali continent eno emanyiddwa nga Zelandia. Kale nga New Zealand eno yasobolera ddala obulungi okilaiminga ebyobugagga ebiri ku continent eno oba ssemazinga ono amanyiddwa nga Zelandia ali wansi wa Pacific Ocean naye nga yakkayo busi emyaka mingi emabega. Bannasayansi bategeezezza nti ebitundu ku Zelandia ebimu bigenda bidda ku nsi olwa tectonic plates naye nga bategeezezza nti ebitundu ebisinga obungi bikyaliyo naye nga waliwo essuubi nti oba oliawo luliba olwo ebimu bisobola okudda wabula ng'ebisinga obungi bagamba birabika nga tebiyinza kudda
kontinenti eno yakubeera eyo, naye nga wetwogerera kontinenti eno weeri ddala, era nga kino kiba kigifuula kontinenti ey'omunaana ku kontinenti oba ku nkalu eziri ku sseŋŋendo nsi. Ng'eno nkugambye yali ebaddeko ku nsi naye yakka busi wansi mu ssemayanja owa Pacific Ocean emyaka obukadde 83 obuyise emabega. Yiyo nno kontinenti empya era nga yesinga obutono mu kontinenti eziriwo emanyiddwa nga Zealandia, nga kontinenti eno mu kaseera kano y'ey'omunaana ku kontinenti ezisangibwa ku sseŋŋendo nsi. Kale nno munaffe yo kontinenti eyo empya emanyiddwa nga Zealandia eri wansi wa ssemayanja owa Pacific Ocean. CBS